ate nga tiimu no divorce. Si bwe kiri Solomon ne Justin bwe kibanga bwe kiri bwe kiti ekyo kyennyini tubakubireko engalo Mukama mulungi ekiseera kyonna. Amen. Kale leka twewombeeke tusooke twebaze Mukama olw'omukolo. Mukama tukwebaza olw'olunaku lwaleero kabaka abakabaka. Taata luno lunaku lw'okoze tulusanyukiremu tulujagulizeemu olwa Justin ne Solomon. Mukama tukwebaza kabaka w'abakabaka kubanga Bayibuli egamba nti embaga ekolebwa nseko. Mukama tuli basanyufu ku lwa Justin ne Solomon kabaka w'abakabaka, era tusaba Katonda affe olunaku lwaleero Mukama olwawule ku nnaku endala taata olujjukire mu maaso go nti Justin ne Solomon lwe baakola ekirayiro mu maaso go kye batagenda kukyusa. Tusaba Katonda affe olunaku lwaleero byonna ebigenda okukolebwa omukolo gw'olwaleero obiyingiremu obiwa omukisa, era nsabira buli muntu yenna azze ku mukolo guno musabira omukisa. Abatannaba kufumbirwa mbasabira okufumbirwa, abatannaba kuwasa bawase mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Abazadde abali wano balabe ku mbaga z'abaana b'abaana baabwe mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Taata omukono gwo gulabisibwe era gweyongere okulabisibwa mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama mulungi. Kale tukubire Yesu engalo ezawaggulu. Mukama mulungi nnyo. Njagala kutwala okwebaza eri buli kinoomu abazze ku mukolo, ate era twagala kwebaza abamaama abatuzalira Justin ne bataata abazadde maama ne taata abasenga abakuza abazaala abakuza Justin, era twagala kwebaza n'abazadde bamaama bataata bakojja basenga abakuzaani Solomon. Mukama abawa omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Ate era twagala kwebaza n'olwa Solomon ne Justin okukkiriza Kristo okubeera omulokozi wammwe. Lunaku lwaleero lunaku lulungi lwa bigambo birungi, sigenda twala nnyo budde naye Mukama mulungi. Bayibuli egamba mu Matayo essuula ya 22 olunyiriri okutandikira ku lwa 37 paka ku lwa 4. Badde nsaba bampereze ku Bayibuli bakimbikkulire nze ngenda kyesomera. Matayo essuula ya 22 okuva ku lunyiriri olwa 37 paka ku lwa 40. Bambikkulire mangu. Mukama mulungi, mwebale kujja, mwebale kunyuma, ate mwebale kusabira abaana baffe bonna abalaba bonna Matayo 22. Matthew waliwo abazungu waliwo abangamba naye bannange oyogera Matayo ate mu luzungu bamuyita Matthew. Matthew chapter 22 from verse 37 okutuuka ku lwa up to 40. Bayibuli egamba nti 37 up to 40 egamba nti naye n'amugamba nti tutandikire kwa 34. Naye Abafalisaayo bwe baawulira nti abuniza Abasadukaayo ne bakuŋŋaana wamu. Bino nno ebigambo by'abagole mubiwulire nnyo. Muwulira? Ne bakuŋŋaana wamu. Si bagole bokka, na buli omu ali wano awulira. Wulira ebigambo bino nti ne wakuŋŋaana wamu omu ku bo ow'amateeka n'abuuza ng'akema nti omuyigiriza kiragiro ekikulu namugamba nti omuyigiriza ekiragiro ekikulu mu mateeka kiruwa? Lwa 37. Naye n'amugamba nti yagala Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gonna. Nako olunyiriri olwokubiri n'agamba kino kye kiragiro ekikulu. Muwulire ekiragiro ekikulu abagole. Mukiwulire ekiragiro ekikulu kwe kwagala Katonda wo
n'amagezi go gonna n'omutima gwo gwonna. Ekiragiro ekyokubiri kikino n'ekyokubiri ekifaanana kyekino nti yagalanga mulirwanaawo nga bwe weeyagala wekka. Mukama waffe yeebazibwe. Nali ku Facebook nendaba ka story abafumbo baali bakyankalanyeemu batabuseemu. Bwe baatabuka ne bagaana okuddamu okwe buli omu n'asirikirira munne nga tebaagala buli omu kwenyega. Okitegeera? Naye ng'ate omukyala yalina obulwadde bwa asthma era ng'alina akantu kakozesa bakayita ka inhaler nga bw'akateekako addamu n'akola kinaatereera. Kati ekiro eggulo limu baakyankalana ne bakyankalana buli omu ne yeebaka nga tanyeze munne. Matumbi budde ekiro ennyo ssaawa zaalinga 10 oba 9 omukyala ng'afa n'akuba ku mwami we ng'amuzuukusa kwegamba ng'ayagala amuweereze ka inhaler akantu ako akamuyambako okusobola okuzibukula lungs ziddemu addemu atisobole okukola ki okussa. Oba olw'okuba omwami yali musunguwavu nnyo yagaana okuzuukuka bwe yalaba ng'akola ki bwe yalaba nga amuyitiddeko ng'amukuba ekyali yali asobola yali takyasobola kwogera wabula omukoonako ng'amukoonako oli yali musunguwavu nnyo n'akwata bedi cover n'agenda mu ddiro n'akola ki neyeebaka eyo. Busungu nga bumuli bubi. Obudde bwe bwakya ku makya omwami yakeera n'agenda mu bathroom n'anaaba nga tanyeze mukyala n'afuluma n'agenda okukola. Naye nga kye yali tamanyi nti omukyala yali ali bubi era ekiro ekyo yafa. Kati muliraanaawo ayogerwako sigamba nti mulirwanaawo yekka oli gwe mupangisa naye oba gwe mwazimba naye ku kitundu. Mulirwanaawo yoyo omuntu gw'oli naye awo ali so close to you. Kati Bible tugambye tiyagalanga mulirwanaawo nga naawe bwe weeyagala wekka. Ofuluma otya ennyumba nga togambye mulirwana ogwasuze naye nti good morning. Olaawe muntu nuulidde kino nkyogera kubanga ali true story. Kati obufumbo bwe twogerako it's not a bed of roses. Kugamba si kuseeyeeya ng'aseeyeeyeza mu bbanga. Nedda. Bufumbo bubeera mu ups bubeera mu down, ups and down. Okitegeera? Naye nga temunnaba kuwozo nga tonaagamba nti nze nyiize nnyo mugambeko wakiri good morning. Osanga good morning yokka ejja kuzaawo omukwano gwammwe muddemu mukituulemu ogambe naye bannange kale ate no mbabulire ekikyankala nnyo obufumbo kibeera kitono nnyo. Just kantu katini nnyo. Just kantu katini nnyo kubanga mulemeddwa okugenda ku same page. Ekyo kyokka kikyankala nnyo. Kati Bible egambye nti yagalanga muti mulirwanaawo. Ekyokubiri wano gugumiikiriza. Wano nkakasa nti waliwo abafumbo abaludde emyaka. Omukwano gugumiikiriza. Bw'osoma mu Yokaana John ekisooka ni ebbaluwa ya Yokaana nsaba kumbikkulira naye lwaki toyimiridde awo? Ono mwannyinaze ye yali enkoko, ono ye yangaba. Yokaana ekisooka John chapter 1. Amanya saagababuulidde si bwe kiri? Bannaye bansonyiwe sababuulidde amanya gange kati kaneyanjula embutongole. Manya gange bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo Ansumba Church eyitibwa Word of Salvation Ministries International. Tuli ku kigambo ate kigambo kya Katonda si ku bigambo era tusangibwa wano ku Bati Valley. Tubeerawo ne lunch hours, tubeerawo ne Sunday service. Tubaaniriza mujje nga mutukyalireko mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Yokaana ekisooka
essula eyokusatu Yokaana ekisooka essula eyokusatu olunyiriri lunyirwa luteeka olwakuba lwa 16 egamba nti kubanga kino kwe tutegeerera okwagala kubanga oyo yawaayo obulamu bwe ku lwaffe naffe kitugwanira okuwaayo obulamu bwaffe ku lw'abooluganda. Obudde Bayibuli wegambye egambye nti kubanga ffe kino kwe tutegeerera okwagala kubanga oyo yawaayo obulamu bwe ku lwaffe naffe kitugwanira okuwaayo obulamu bwaffe ku lw'abooluganda. Kakati okwagala kugumiikiriza ate okwagala kuwaayo. Okitegeera kuwaayo owaayo n'ogamba nti ku lwa mukwano gwange gwe njagala kampeeyo obulamu ku lulwe. Okitegeera si kweyagaliza wekka wabula ku lwa munno. Owulira Justin ne Solomon nga Yesu bwe yatwagala n'atuweerayo obulamu nammwe muyina okwagalana buli omu okusobola okubeera ng'akola ki kitegeeza ki okudifendinga munne. Okitegeera okudifendinga munno nga munno ne bw'olaba nga waliwo ensonga mu difendingi yimirira omudifendingi naye omusange nga bamwogerako wali ku kubogera naawe weeyongereko era kituufu era nze namanya era ekyo tekikola ki okwo si kwekwagala. Naye etteeka eryatuweereddwa wali lye nabasomedde Matayo n'abasomedde Matayo 22:37 erigamba nti amateeka gali abiri Yesu ge yatuwa yagalanga Katonda wo n'amagezi go gonna n'obulamu bwo bwonna n'okutegeera kwo kwonna ate yagala muliraanwa wo. Bwe munaakola amateeka ago abiri mugenda kuwangaala mugenda kulaba bulungi bwa Mukama kubanga ekisooka mujja kuba mwagala Katonda. Ate bw'oyagala Katonda osobola okugumiikiriza. Bw'oyagala Katonda osobola okutambulira mu kwagala. Bw'oba toyagala Katonda ne muganda wo tojja mwagala. Bayibuli egamba nti oyagala otya munno gw'obeera naye. Oyagala otya Katonda nga munno gw'otolabangako naye ate munno gw'obeera naye ogamba otya nti oyagala Katonda naye nga ate munno gw'obeera naye omukyawo. Tolaba nga ekibuuzo kiri tricky. Katonda tomumanyi tomulabangako naye ogambye omwagala. Nkimanyi nti mwenna temuli balokole naye twogera nti oyogera nti oyina Katonda. Kati Katonda oyo n'omwagala otya ng'ate munno gw'obeera naye tomwagala. Kati kikulu nnyo okwagalana, kikulu nnyo okugumiikiriziganya. Okitegeera mu bufumbo bwonna kikulu okugumiikiriziganya, kikulu nnyo okuteesa kukulu. Justin ne Solomon entanda gye mbasibirira. Olaba kati ffe tuli wano tuli bangi twakuŋŋaanye ku lwammwe naye kati lindako ssaawa za kafyu bwe zituuka tugenda baleka aba babiri. Era challenge ezi zonna ze mugenda okusisinkana mujja zisisinkana aba ate ne success yonna gye mugenda okusisinkana mugenda gisisinkana aba babiri. Kakati okuteesa kikulu nnyo nga senga tanaba kutegera Justin nga senga tanategera nsonga yo eriwo wakati wo ne Solomon nti simanya mwakoze mutya mutuule muteese. Okitegeera nga Solomon ebiseera ebisinga tebbabale nsimanyi naye nga kojja nga tanaba kutegeera nsonga yonna musooke mutuule muteese mutegeere kiki ekikyamu ekiriwo mukikwate mukiteeke mu maaso ga Katonda. Bayibuli egamba mu Yeremiya
3:27 agamba nti ye Katonda w'abo bonna abalina omubiri. Abuuza waliwo ekimulema? Kitegeeza tewali nsonga yammwe Katonda gy'agenda kulemererwa. Nga temunaakudda mu bapasita ababagatta ate ne mukuba enduulu ate kino ate kiri. Mutuule muteese. Tewaliwo nsonga nnene mu maaso ga Katonda, ate tewaliwo kirema mu maaso ga Katonda. Abali wano mbakubiriza, kino kyo ekigambo kyammwe. Mu Matayo 22 waliwo omusajja omugagga yategeka embaga. Bwe yategeka embaga n'agamba nti mubayite bonna bajje ku mbaga. Naye bwe baabayita bonna okujja ku mbaga, buli omu yafuna ekyekwaso. Yagamba nze ngenda, nze nina olusuku, naguza olusuku. Oyo n'agenda mu lusuku. Omulala n'agamba nze nawasizza omukyala. Oyo n'agenda. N'omulala, buli omu yeekwasa ensonga ze. Katonda n'agamba nti mugende mu kkubo muyite bonna bonna, kubanga bali be yayita abaali abayite bonna baabinyoomoola. Tonyoomoola nga kigambo kya Katonda. Eggulu weeriri n'enkomerero weeri ne Geena weeri. Katonda atwagaza kulokoka. Katonda atwagaza tulokolebwe. Ayagala tulokolebwe. Bayibuli egamba nti bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwayo n'awayo omwana we omu Mukama waffe Yesu. Buli amukkiriza alokokere ku ye, atamukkiriza omusango gumaze omusinga. Kati kiri gy'oli, okkiriza Kristo okubeera omulokozi wo oba ogaana Kristo, omusango gukusinga gukulindiridde. Kama bampeera omukisa, mbaagala nnyo. Amannya geego, nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo nga nvira mu Word of Salvation Ministries International. Naye nga sinnaba kuva waggulu, ansooke nsabire abagole baffe. Ffenna mikono tujolekeza abagole. Tujja basabira ne mu nkomerero nga program bw'eneeba egenda, naye ffenna buli ayagaliza abaana bano ekigambo. Manya ebiseera ebisinga bagenda ne bagamba abazadde be babasabira abaana, naye ng'ate wabeerawo ebiseera ebisinga wabeerawo abantu nga ye asobola okwogera ekigambo ekirungi ku baana baffe. Si bwe kiri? Kati yolekeze emikono eri abaana baffe, tubasabire omukisa. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Mukama tukusinza, Mukama nkwebaza olw'abaana bano kabaka w'abakabaka abasazeewo olunaku lwaleero otwala ekirayiro ekitukuvu, ekirayiro eky'obufumbo obutukuvu, kabaka w'abakabaka. Mukama mmanyi nti sitaani ayigganya obufumbo obutukuvu, kubanga eno ye institution Mukama gye wakola okuva ku ntandikwa. Naye mbateeka mikono gyo kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, tubanyweza mu mikono gyo. Solomoni ne Justin tubateeka mikono gyo Mukama. Bano tebagenda kwawukana. Tubasabira omukisa ogutalina buyinike. Tubasabira bazaale abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Abaana baabwe babeere successful nnyo. Ne bazadde baabwe Solomoni ne Justin babeere successful mu nnyo ya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Mukama batemerenge kuba watali kubo. Mukama waganye obanga waddewo obukyankalano, yingirawo omwoyo wa Mukama ayingire wafuge mu bo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era twatula nti abaana bano bagenda kubeera successful, bagenda kubeera b'amaanyi, bagenda kubeera balamu, kubanga Bayibuli egamba nti buli amanyi Katonda we aliba n'amaanyi era alikola ebyobuzira. Tulangirira ebyobuzira eri Solomon ne Justin, tulangira eby'amaanyi eri Solomon ne Justin. Mukama abawa omukisa, Mukama abasanyuse, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama abampeera omukisa mu linnya lya Yesu. Tubaaniriza nnyo ku Word of Salvation. Tusabira wano kumpi. Jangu mujjenga mu service zonna zibeerayo, lunch hours zibeerayo ne Sunday service zibeerayo. Mukama abampeera.